obwavu bwatulumanga n'obeera w'obadde ne wayitangawo abatunda ebintu ebyokulya nga birungi era bannaye nkubuulire weegenderezanga nnyo ebigambo ebyo mu Kristo byogera mu bulamu bwa busobozi teri atayagala kirungi kankubuulire nenabeerangawo nga mpozi ennyama yantama naye ngaezigigula ozirabako nga tozirina olaba bona okwata mu nsimbi y'okwata ogule naye munaye mu bajjajja oba tonaba najjoya nga jjajja ddungu agamba omuzzukulu aleete ennyama tuuki oba tonaba nakulowooza ku bibala nga jjajja ndawula agamba ebibala bakoleki eya jjajja ddungu mwe mugirya era tugirya kubanga jjajja yagabula abazzukulu be njagala otegeera olubereberye lubaala atambulira mu bantu lubaala atambulira mu ffe abantu kyovuga nti mu mikago ololoota nga bakulaga ow'ensene naye ng'ate guwujjira muziro mulala kyova mbagamba temuwalana nga bannammwe kuba gw'owalana atayinza okuba nga yalimu obujjajjabwe n'ekisumuluzo abanakatone babiri ebegaya ngegaye nali neebuuza abalongo bamu mwegaya ewasaalongo